Wow. Mpano ya kulinanye naye musaba akalulu. Nteka ku loudspeaker. To elections, which is very unfortunate because, as you know, the law commands the Electoral Commission to give us these registers at least 14 days to the voting. They should have given them to us long ago, but they've just given them to us because the whole idea of giving us these registers should be, one, to verify, to check with our local teams on ground to establish whether, the register is, whether the register has that integrity that we keep talking about. So it's unfortunate that it was given to us late. Mu Uganda pia twagala omuntu wabanga akoze omusango ngabye sente z'omuwa omusolo ne bw'obeera wa tribe ya president amateeka gajja kukolako. Mu Uganda pia twagala somebody to be defined by the content of their character. Ng'omuntu okufuna omulimu kisinzira ku qualification ye, kisinzira na kubeera oba yagala okukola. Mama bapadde kasente ntereka kujja kuteeka mu kaboksi. Buterevu nkwaniriza nate ku Focus TV walinyo kubeera ng'ogubira unawo sinzidde mu ggwanga lyattu Uganda abali East Africa wamu ne ensi zonna. Thank you so much walinyo kubanga ogoberera walinyo kubanga olaba. Nze Ade Wilberforce Kirime Muyanja, and of course njagadde leero nkuyisizeemu ku biki ebikutte amawulire mu lunaku olwaleero. Nkujjukiza okusubscribinga, okulikinga, okusharinga. Buli wompeera like, nompeera Facebook, nompeera comment, kiba kyongera okuboostinga oba okuddusa video weziti ezibanga zigenda mu maaso. Olunaku olwaleero njagadde tukoneko ku nsonga ziringa 3. Esookera ddala yeya omukulu Joe Ssenyonyi. Joe Ssenyonyi ono kyaddaaki kooti emaze n'ekawangamula nti ddala Ivan bye yayogera oba bye yaloopa tebigatta era nemwejereza okubeera mu kalulu aka 2026 ono. Kitegeeza ngenda kusoma mwezi 15 omuntu awangalize Nakawa, omuntu awangalira mu Nakawa West oli waddembe okugenda okulonda omukulembeze Joe Ssenyonyi, oli waddembe okulonda omukulembeze Bulola, oli waddembe okulonda omukulembeze Ivan, oli waddembe okulonda omukulembeze yenna gw'oloba otuuse okubeera nga oyagala okuba oba yakumatizza okumuwa akalulu. So omusango gwasaliddwa naye akalala akajjidde ku musango ku nsala ya kooti nga kalaga nti Joe Ssenyonyi ne banne bye baakozesa details ze baakozesa zaali ntuufu. Ekyokubiri kyabadde kisuulayo oba kiwayo omukulu Ivan Bwohe kiri nti bwe yali ajjuza kwandabyeko ku foomu ye yali ajjuza yakozesa Nakawa West constituency. Kati kiri kye yali akuliza ekya division bagamba nti naye ku foomu ye teyakiteekako. So singa ku foomu ye yakiteekako at least bandifunye we batandikira okuwoza oba okujuliza. Naye naye byennyini byali mu kuwakanya ate bye yakozesa mu kusayininga. So omusango Joe Ssenyonyi oba oliawo neyejerezebwa n'abeera nga agenda mu maaso okunoonya akalulu nga ye omuntu atataganyizibwa lwa nsonga buli wobeera omusango nga guli mu kooti ng'ate okimanyi bulungi akakiiko k'odiringa nako aka EC kalina oluusi kalagadda kyekuubira ku ludda olumu kikuteeka ku bumukeeke n'obutanoonya akalulu bulungi n'obutabeera motivated kugenda mu balonzi kubasaba kalulu kuba okimanyi ssaawa yonna anything might have happened. So omukulu bwatyo bwakoze era congratulations to Unop family, congratulations to Joe Ssenyonyi, congratulations to Nakawa West. Mwe bali nnyo okubeera nga nammwe oba oliawo mubadde mulindiridde nnyo kiki ekigenda mu maaso. Ekirala ekibadde ku musango ogwo kubaddeko akakwakulizo akabadde kayamba ndoozi enjuyi zonna ko bagambye nti buli kibiina kijja kompase tewali kibiina kigenda kuliirirwa ssente, buli kibiina kijja kwefaako ku shortages wa ssente ezisaasaanyiziddwa mu musango guno. So byebyo ebivudde mu mawulire g'e Nakawa West era tuyozaayoza abantu mwenna ababadde bali interested
okumanya biki ebiri mu musango ogwo era tubeebaza okubeera abagumikizo okulinda Focus TV ebawe information bweti mawulire amalala olunaku lwaleero nga lukedde ku makya Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde alina kubeera ku sayidi za Kanungu wamu n'Embalala. Ku sayidi ze Kanungu agamba nti alina ekiwandiiko kyawandiise ku mitimbagano gyenna Facebook ne X ng'agamba nti bafunye amawulire nti olunaku olwaleero mu kifo kye badde bagenda okugendamu eky'e Kanungu waliwo faction egenda mu maaso eya NRM era tebajja kusobozesebwa okuba laalizi zaabwe Kanungu. So era navayo nakonfaminga ku kiwandiiko ekyo nga kiraga nti tebakyasobodde genda Kanungu wabula bagenda Mbalala yokka. Mu vidiyo ezitambudde era nga bagamba nti buli wamanya nti gyagenda olulimi bawulizigana ne Babi Kyagulanyi mukyala we ateeka okusitula naye era n'olunaku lwaleero agenze naye. Vidiyo zirabiddwako nyingi era ezimu tugenda kuzizannya wano nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ali ne Babi Itungo Kyagulanyi mu kunoonya akalulu k'Embalala. Mbalala ono tujjuukire tugaane nti waliyo omubaka omu gwe bajja mu reesi ndoza ali mu Mbalala North if I'm not mistaken gwe bajja mu reesi isi gwe yawanduukululamu nga bagamba nti yali talina biwandiiko bimala oba yali tajjuzza requirements za isi ze yeetaaga. So Robert Kyagulanyi Ssentamu okugenda okusimbula okugenda Embalala eggulo limu campaign tezaakoleddwa. Lwaki? Nti yavuddeyo neewummuzaamu n'agamba nti tukole campaign ey'okunoonya akalulu nga tusinziira ewaka waffe nga tusinziira ku mirimu gyaffe at least osikirizeeyo abantu 50 okulaba ng'obasaba akalulu k'obwa pulezidenti n'okutiikinga umbrella mu bifo byonna ebidda wansi. Ka vidiyo kano tukalina Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'akubirako abamu ku abo contacts ze okubasaba akalulu. People were excited, people were very happy kulaba ng'omukulembeze abasaba akalulu. Naye mu kunoonyamu okukola research Robert Kyagulanyi Ssentamu si yakisoose newakubadde ayongedde okisoosoowazaamu. Tujjukire abannabyabufuzi abamu bazze bakikozesa okugeza nga Barack Obama mu 2012. Barack Obama y'omu ku abo abaakubanga amasimu direct eri abawagizi baabwe okubasaba obuwagizi. So Robert Kyagulanyi Ssentamu mu tactics nga ye bwe tumanyi nti anoonyereza era bafaayo nnyo okulaba nga buli kakodyo konna okakasa nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ku mundi guno ali serious. Mu 2021 ekyo teyakikola naye ku luno ajjeyo buli tactic, ajjeyo buli kabadi n'akakodyo konna akasoboka okulaba nga batuukirira abalonzi mu buli kanyomero mu buli koona. So abaakubye amasimu ne mutegeeza abantu bamwe okulonda akalulu oba okulonda Robert Kyagulanyi Ssentamu nga mawulidde omulanga gwa pulezidenti wa NUP bubuufu obwo mwebale n'ebina ebirala nga bigenda mu maaso okunoonya akalulu. Saawa zino buli mukulembeze waali oba buli eyeesimbyewo ali mu kujjayo bakumalayo obukodyo bwonna obumusobozesa okulaba nga atuukiriza okulaba nga atuukirira abalonzi be. So kino kiba kya nkizo okulaba nga tusigala nga tumanyi kiki ekitufuula iffe abalonzi, kiki ekitufuula ab'enkizo, kiki ekitufuula ab'enkizo mu kaseera kano nti omukulembeze watuukira okukwata essimu agikubira akujjukiza okusaba akalulu okumusabira akalulu mu banno naawe okumulonda kitegeeza obeera wa nkizo. Kimu kyokka kyennenya ku bakulembeze abaweereddwa omukisa ogenda mu ofiisi ezimu nti mu kaseera kano ak'okuperereza akalulu bangi bakola buli kimu ekyetaagisa naye ate bwe bamala okulondebwa bangi abeerabira omuntu ono nti yali wa nkizo nnyo mu kubalonda. Nze nandowoozeza nti omukulembeze yantuse ne mu kaseera bwe kati nga byokoze ddala abaddeyo incumbent bikwogerera nga tolina kwesiba ku bantu, tolina kubakakasa nnyo ku ebyo biki bye balina kubanga bakola. So ku sayidi eyo eya Robert Kyagulanyi Ssentamu amasenda atuuka esayidi z'Embalala era abantu bamwaniriza in a very big number, in a very exciting number era nga obubaka
bwawadde bwe tugenda okuba nga tufuna. Yesasimwe. Amazina ganje Ninyitungo Kyagulanyi. Obumulyaha mba munyanyi mwe abandi nimbazara owitu nintunga muhaliya. Mu Uganda empya twagala omuntu wabanga akoze omusango ng'abbye ssente z'omuwa omusolo ne bw'obeera wa tribe ya pulezidenti amateeka gajja kukolako. Mu Uganda empya twagala somebody to be defined by the content of their character. Ng'omuntu okufuna omulimu kisinzira ku qualification ye, kisinzira na kubeera oba yagala okukola. Maama bampadde kasente atereka ojja kuteeka mu kabokisi. So ekisembayo mikwano gyange ebikusinga twabigamba nimanya ngu since the campaigns began mwaguma mwatukulata muze mutuwuliriza. Okay, omu ku bubaka bw'oba olyawo obubadde ku kitebe kya NUP bwe bwa omukulu gye bayita David Louis Rubongoya. David Louis Rubongoya ono SG oba Secretary General ow'ekibiina kya NUP kya National Unity Platform. Olunaku olwaleero nga lukya avuddeyo n'akakasa nti ekibiina oba ekitongole ekiteekateeka ebyokulonda kituyita EC, Electoral Commission, kyabawadde dda voters registers zaabwe okulaba nga bazibunyisa mu bitundu ebyenjawulo. Wabula ekyennyamiza kyagamba, ekimwennyamiza ye kyakulembezebwa kyagamba nti registers zino zizzereeti constitution egamba at least not less than 14 days. Lero ennaku z'omwezi ndo yatuula ennaku nga 7, ennaku z'omwezi 15 zituuke. Agamba nti baweereddwa akaseera katono nnyo kuba enkalala zino bwe zijja zirina okuweerezebwa mpaka ku buli polling station yonna eri mu ggwanga lyettu Uganda. Bamemba baabwe oba bakaada baabwe abali mu bitundu ebyo okwongera okukakasa registers zino obutuufu bwazo. Era mu kaseera kakuweebwa olinayo wali wa ddembe okujulira nti register bwe teyazze ne memba bwati mbati taliimu oba omulonzi bwati mbati taliimu. Mu kaseera kano akatono akabulayo ddala binaasoboka okukolebwa. So okweralikira kwa SG David Louis Rubongoya bwe kwabadde ng'agamba nti baweereddwa akadde katono naye execution yaabwe erina kulabikira mu zino ennaku ezisigaddeyo okulaba nga mpaka ku muntu asembayo ategeera nti ddala mu registers mwali. Abantu bangi babadde surprised mu comment section eya David Louis Rubongoya watadde video eyo nakaba ne bulijjo n'opposition ebeera ne registers, bulijjo n'opposition naye ebeera ne registers zaayo. Tukize tugaane nti NUP okujja mu kalulu bintu bingi nnyo bannayuganda bagenda okubuuka, bagenda okuba nga bategeera. Okugeza tubadde mu obululu obw'enjawulo okuva 2016 abavubuka bwe twatandikira ennyo okwettanira n'okugoberera ebyobufuzi, naye babadde tebakitongoza, abadde tetukiwanga makulu nti opposition erina okufuna registers zino okuziwa abantu baayo okukakasa enkalala zaabwe oba layini amannya gaabwe nga bagenda okulonda. Kyo tekirabibwangako era kisose ku opposition eno kitegeeza ki nti obuliawo erina ebyenkizo byekoze okulaba nga eyongera okubunyisa enjiri mu bantu. Then n'ekirala voters registers zino ziyambako ba agents b'abantu bano okukola follow up lwa nsonga tujjukire nti wali mu kaseera k'okulonda mu gundi gye bataddewo barriers ze bateekawo munda muli mukkirizibwamu buli candidate okuba ne agent. Kati agent ono wankizo nnyo okubeera ne voters eno voter register. Lwaki? Nti mu kaseera kali nga presiding officer akonfaminga amannya agamu singa lijja ne mugamba nti gundi takkirizibwa kulonda, ono naye ajjayo voters register ye n'akakasa erinnya eryo. Bwe lizuuka nga mweri nga ate yali avudde mu EC ekitegeeza aba konfamingiddwa, akalulu ke kaba kagenda kukubwa. So kyankizo nnyo era kisanyukirako ebibiina nga bino ebiri mu kaseera k'okunoonya obuwagizi okufuna nga updates oba okufuna nga ebisaanyizo bye birina okufuna mu budde so that olunaku luli mulindwa buli muntu abeera alert okugenda okukuba akalulu ke ku sayidi zonna z'oyagala. Nabagamba nti nze saagala nnyo kulaga nti
mbasibako abantu abamu. Londa obusobozi, londa awadde message ekunyumira, londa omuntu akwogerera ebyo byoyagala okuwulira, alina manifesto ennungi ey'ebintu by'okkirizaamu ebinakyusa eggwanga lyo. So na 15 tugenda okola SG bibyo ebiva ku sayidi ye. Katulabe video eno eya SG Rubongoya. Yeah, abantu baffe bonna abatulaba mbalamusiza. I send you greetings, all of you comrades who are watching us. As you can see here, we received these registers last night, literally 7 days to elections, which is very unfortunate because, as you know, the law commands the Electoral Commission to give us these registers at least 14 days to the voting. They should have given them to us long ago, but they've just given them to us because the whole idea of giving us these registers should be, one, to verify, to check with our local teams on ground to establish whether, you know, the register is, you know, whether the register has that integrity that we keep talking about. So it's unfortunate that it was given to us late, but it is here. This is the National Voters Register, as you can see from the different districts. What we do is to call upon our people who are in these registers to vote for change, to vote for the National Unity Platform, to vote for the umbrella at all levels. So our teams will be sending these documents to the, you know, different polling stations across the country so that we are able to verify that these people are the real voters, you know, who should be participating in the election. The challenge, of course, like I said, is the timing. If these documents are given too late, if you want to analyze to see whether there are multiple voters, like we've seen on the online system, it becomes very difficult because these are physical copies with the pictures. So it means that you have to get one constituency, compare it to the next and all that, but we'll be able to do whatever we can in the time remaining. We are left with only 7 days to the protest vote. We thank those who called their friends yesterday, to, you know, family members and all that, those who listened to our president's message and you know, called people across the country. We encourage you to continue making those phone calls because that is the only way we can make sure that the message reaches everyone. Thank you very much. People power, our power. Nga tuvudde wa SG Rubongoya, amawulire amalala ge tulina leero gega ba content creators baffe ababadde mu bbanga lino lyonna nga bajja abamu nga bajja boogera oluusi ebigambo ebiraga nti bali ku opposition, bajja nga balaga bali ku government. Saawa zino mu social media platforms wonna, TikTok, YouTube, Facebook, wonna olwo ekifaananyi kitambula ekiraga abantu bano nga bonna bayero, era ekiraga nti mpoli awo banoonyeza sayidi emu akalu oba ya NRM. So content kika kino oba content creator bwera mu kaseera nga kano ng'ebyaddala igwe tokkiririza mu kintu kya byabufuzi tokyetabaamu. That is my view, that is my thinking. Kubanga kanaseera k'ebyobufuzi katuuka ne kakola ki ne kaggwawo, naye saawa zino munnabyabufuzi asobola okukozesa. Nyinako mukwano gwange omu gwe nabaddeko naye ne ngamba nti politician bw'aba akwetaaga ennamba ye y'essimu aba agimanyi ne mutwe ng'asobola ogiwanula n'agikuba, naye akalulu we kaggwa walaija Mungu ne bw'omukoonako n'omujjukiza nti yenze gundi ayinza obutakujjukira. Kati sometimes tuyinza okwewala okukozesebwa mu biseera nga bino nti ojja kutuuka mu kiseera weetaaga omuntu oyo munnabyabufuzi oba politician nga tokyalina access, nga tokyalina w'osobola mutuukirira. So ba content creator kino oli waddembe okusalawo ku side kyoyagala gigende, naye ate tujjukire tuddemu nti politics alinako period of time gyabeerera w'amaanyi, era waliwo ekiseera kituuka naggwawo ne tuddayo ku grounds ze bayita neutral grounds, tubeera nga tukolera olwo bantu, tubeera olwo tukolera ku ground z'abantu. So buli muntu waddembe okulitisaizinga, buli muntu waddembe okulabamu engeri gy'akirabamu, wabula kino kisigaleyo eri ggwe agoberera oba wagira ba content creators bano okusalawo ki kyoyagala okukola eri bo, naye nga
maybe oli ayinza okugamba nti nkozesa platform yange okufuna akasente, nkozesa platform yange okulanga ebintu ebyenjawulo, so ne pati endala bwe nebeeze gyendi esobola okulangirayo. But at the end of the day asirise oba aze bali mu side emu n'otavaayo n'otajjayo bwala, oyinza okubeera ku safer side naddala mu kaseera kano ak'okubeera ng'oli mawulire agakwata abantu. So n'olunaku olwaleero munzikirize tukume wano olunaku olwaleero nabasuubiza obawanga updates oba amawulire agabadde mu lunaku oluba luyise, era nga mbajjukiza nti vidiyo ezivaako emabegako wali twakubuulidde Joel Ssenyonyi yaani. Ayagala okumanya ebikwata ku Joel Ssenyonyi kusaba gendayo olabe nga naawe omumanya oyongera okumutegeera. And then ali ku Focus TV tulina clip eyakojja Kagato nga tuyisaamu ku content oba tuyisaamu ku mawulire agabadde mu wiiki, nayo vidiyo eyo gyeri. For now tusize tukume wano tugenda tusigala mu vidiyo yaffe ezijja mu maaso awo. Ze Ade Wilberforce ekirimu Muyanja okulaba nga nkutwala mu updates eziba zigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Nkujjukiza okutugoberera ku Focus TV wano, okusubscribinga, sharinga, likinga, era nga tugoberera oba nga tutambula bulungi. Genda ku TikTok nonya Focus TV yange, genda ku Instagram ne Facebook nonya Focus Group yange, genda ku Facebook Ade Wilberforce, Ade Wilberforce Sekirime Muyanja, genda ku X Ade Wilberforce Sekirime Muyanja. Tubeere nga tusingala mu vidiyo ezijja mu maaso awo. Tukomye wano olunaku olwaleero. For now, bye bye. This is Bobby Wine calling you. Mr. President. Yes, sir. How are you, sir? Not bad at all. Yeah, briefly, Tony, I'm trying to call at least 50 people today to ask for their vote. And I wanted to personally call you and ask you to kindly vote for me. I should actually. I don't know why you've been calling me. Because this is obvious. Really? This is obvious. I've told which I'm actually, I don't know. You don't even have to call. Oh man, I'm so humbled to hear that. I just don't know what to say. You just don't have to call anyone. Just know it's a tick for you. Thank you. I mean, there's nothing like now. No, she didn't do anything. Thank you, Tony, man. Thank you, bro. Obvious. Appreciate. 681. Good morning, Nyabo. Good morning, how are you? Fine. Amanya gange nze Kyagulanyi Center mu Bobby Wine. Jagala kusaba kalulu ko munange. Nkukanze. Nsonyiwa naye mpikinze essimu eziri random. Nina program ey'okubira wakiri abantu 50 mbasaba akalulu. Nawe yo nebeeremu ku yo. Ngasaba munange onnonde akabonero kange umbrella. Karo mukulembeze tujja kakwase. Amina neyanze bambi. Mukulembeze kwanga yakubi. Wow. Mpano yakulinanye naye musaba akalulu. Nteka ku loudspeaker. Halo Nyabo Jebale. Banange mungambire n'abo abalinanya abo bannonde. Nti nebo musobola okunsabira akalulu bambi mbansabira akalulu bannonde. Amina. Abo kati nyinawo obululu bumekaawo. Laira. Amina ya Rabbi. Bambi neyanziza akamberekereze. Yenze kenyini munange. Mu Uganda empya twagala omuntu wabanga akoze omusango ng'abbye ssente z'omuwa omusolo ne bw'obeera wa tribe ya president amateeka gajja kukolako. Mu Uganda empya twagala somebody to be defined by the content of their character. Ng'omuntu okufuna omulimu
kisinzira ku qualification ye, kisinzira na kubeera oba yagala okola. Mama bapadde kasente atereka oja kuteeka mu kaboksi. So ekisembayo mikwano gyange ebikusinga twabigamba. Nimanya ngu since the campaigns began mwaguma mwatukurata muze mutu Esasimwe amazina ganje Ninyitungo Kyagulanyi obumulyaha mba munyanyi mwe abandi nimbazara owitu nintunga Maharia. Yeah, abantu baffe bonna abatulaba mbalamusiza. I send you greetings, all of you comrades who are watching us. As you can see here, we received these registers last night, literally 7 days to elections, which is very unfortunate because, as you know, the law commands the Electoral Commission to give us these registers at least 14 days to the voting. They should have given them to us long ago, but they've just given them to us because the whole idea of giving us these registers should be, one, to verify, to check with our local teams on ground to establish whether, the register is, whether the register has that integrity that we keep talking about. So it's unfortunate that it was given to us late, but it is here. This is the National Voters Register, as you can see from the different districts. What we do is to call upon our people who are in these registers to vote for change, to vote for the National Unity Platform, to vote for the umbrella at all levels. So our teams will be sending these documents to the different polling stations across the country so that we are able to verify that these people are the real voters who should be participating in the election. The challenge, of course, like I said, is the timing. If these documents are given to you late, if you want to analyze to see whether there are multiple voters, like we've seen on the online system, it becomes very difficult because these are physical copies with the pictures. So it means that you have to get one constituency, compare it to the next and all that, but we'll be able to do whatever we can in the time remaining. We are left with only 7 days to the protest vote. We thank those who called their friends yesterday, to family members and all that, those who listened to our president's message and called people across the country. We encourage you to continue making those phone calls because that is the only way we can make sure that the message reaches everyone. Thank you very much. People power. And nothing is happening, and so you've got to put resources together with the people to try and fix a road that is in a terrible shape, and numerous other things that we involve ourselves in. That ideally, if you had a functional government, we would not be doing these things that we keep doing left, right, and center. But we do them because it's important that we try and fill those lacunas there are, because they are there anyhow. But I do thank the people of Nakao West, whatever things are saying, yes, we are still together, and I'm hopeful that this time round, because the other time I won at every single polling station, I believe it's the same thing going to happen by God's grace, with a landslide victory, together with my colleagues and even my presidential candidates, so we get to serve our Nshonga mwenyekiri mbo mu Ruganda ni murumanya ni murwetegereza ki basi kakati banange muno niga muri babanda nyo okusokera ddala mbasiima nnyo mwebale kujja nemanya ngu bakumani babatinisa abazze wano muzze wano nga musubirawo kiboko abalala nga musubirawo tiyagasi abamu nga mumanyi bagenda basiba kubanga basibye n'abantu baffe wano nga tebalina musango nene mujja mwebale nnyo okujja kutuwulira. Mu Uganda empya twagala omuntu bw'abanga akoze omusango ng'abbye ssente z'omuwa omusolo ne bw'obeera wa tribe ya pulezidenti amateeka gajja kukolako. Mu Uganda empya twagala somebody to be defined by the content of their character. Ng'omuntu okufuna omulimu kisinzira ku qualification ye, kisinzira na kubeera oba yagala okola. Mama bapadde kasente atereka ojja kuteeka mu kaboksi. So ekisembayo mikwano gyange ebikusinga twabigamba. Nimanya ngu since the campaigns began mwaguma mwatukurata
muze mutuwuliriza ku subscribinga ku Focus TV yange bingi